omusajja yagula ngabo yagamba nti yafuna ennyumba ewedde n'agigula kugiteeka mu malaaya kye nasasulwamu kye nalina okusasulwamu nze emyaka gye namala nga mbonaabona nalina okusasulwa abaana bange okubonaabona bwe bati sooka otunuulira kayumba mwe tusula ne landiroda mmanja n'ekyokulya tetukiyina amazzi tunywa ga mumwala omulabi wa Zuula Amazima this life omulamu bwe twogerako you know mami njagala nnyo okuma the things we always go emotional mpuliranga n'amaziga I want to cry obuzibu bwavaawa mami mwami umaru sorry tokaba mukwano it's okay tokaba esangula amaziga tosa esangula amaziga sula ogenda kuva mu nju y'omukazi zenga munnamateeko zenga ki oba zizengaani mugambye sina zizengaani mugenda kuva mu nju y'omukazi najja nsibudde munnange ewaffe aleete ebiwandiiko ebijogerako nze najja nsibudde mu nsaasire bw'aba talina biwandiiko togenda wajuvamu You are going to test it. I'm not going to do that. Please. Look at the kids. Muzei mwe ya gale no mwagaluwao. Mwatugambo mwagaluwao. Nyumba wala ya muteke walala. Ngujiza mama wa bana. Aduka sasa mama wa bana. Nyamo no cha mwagala. Sina gudewe mwami. Sasa ya mnange so. Ono cha mwagala. Sina gudewe ni wa mnango mkazi mnange. Mnanga gende no mumbeche. Sina mnange. Sina mnange. Sina mnange.
Chitabo wafa.